Kanisia General yakutendekalira mukazi pasemani ndomutekezi yakuba chipa munyoro wa vision group mbuga kanyika temugenze bwali basabalira kumazi kunyanja nalubale nanyondo mugenze chipa yakumkuwa kumkono iranga police mukono de kuchalo chiwala isanga ya mgombola yenganda mu district ye Butambala jawade kukumye namwandu wa mugenze Ron Kembabazi ne mukulu wa mugenze David Lukwago bagenze ku police ya General de okulaba nanyondo abade kabyanga walekanira wagulu I have a right to stop anyone to put me in newspapers. Oluvannyuma bamuzizza ya mukadukulu bakira gyalekanira nga bwe yeewaana. Abooluŋŋaana lw'omugenzi nga bakulembeddwa munnamwandu basimye kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde TV olw'okukwatagana obulungi ne poliisi ne basobola okuzuula omukazi ono. Wabula balaze okutya nti poliisi eyinza okumuta nga bwe yakola ku mulundi ogwasooka so nga bwe yabalekera ebiwundu ku mitima. Era nebaza poliisi eya Jija Road n'omwami Samson Tinka abataddemu amaanyi gaabwe ne sapooti yonna kibabyonna bye bakoze okulaba nga bakwata omuwala ono. Wabula zekinnuma ali wano akaaba nti abonaabona ye bagenda mukwata bamusibeyo emyaka nga jijo bamute addemu afune eddembe lye naye kati ffe abasigadde n'ebiwundu ku mutima tutobe n'abaana tobe n'abaana omwami oli baalese nange n'ekiwundu kyennyina ku mutima olw'omusajja owange gwe banzitira malamu amaanyi alinga ye wano bwe wanyi nti yamukuba n'amutagamba ye wasira bwe wasinza so twamukute jjo ali wano tugenda kumutwala mu mbuga z'amateeka. DPC wa polisi ya Jinja Road Wizilinganizi akazizo okwatibwa kwa Nanyondo era zibadde zikunuukiriza okuwera essaawa mwenda n'ekitundu ez'emisana. Omukazi ono n'atwalira mu kkooti y'omulamuzi w'eddala erisooka Gladys Kamasanyu ng'ono amusindise ku meera eruzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogujja. Gy'anajjibwa atwalirwa mu kkooti emukono gy'addiza omusango. Guno mulundi gwakubiri nga poliisi ekwata omuwala ono ng'ogwasooka gwaliwo oluvannyuma lwa mubiri okwawa omusango ng'ennaku z'omwezi 19 mwezi ogwa January omwaka guno kyokka poliisi y'ekinta n'eyimbula omukazi ono egamba ndi omugenzi yalemereddwa okuleeta obujulizi obumuluma. Omugenzi yafiina mu ddwaliro ekkulu e Mulago ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno gye bakizuulira nti yali afunye akawuka ka tetanasi era nga bamulese abaana b'abawala babiri abato. Nsamba Kraish ne Sharif Ssebunya be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.